wadde eddoboozi Ssinga yali kyankalanyizaamu naye nzikiriza nate nkwanirize mu kitundu kyaffe eky'olwaleero era musuula akabaluwa ka Nnalulungi kanzaalira ebitukula ey'omwenda mu katabo kano Singa obadde ggwe. Mu kitundu ekyayita munnaffe Lucky ng'ayongedde okumanyira ekibuga tulaba ng'afunayo emikwano emirala wabula nga Sseeguya yasinga okuba munne era ono ye yamuyamba okwongera okumumanyisa ekibuga. Naye munno ono yalina omuwala Jovian bwe baalina enkolagana ey'enjawulo wabula nga kizibu kumulaba n'otamwegomba era ne munnaffe Lucky mu mutima yeesanga amwagadde wabula n'atya okumugamba. Tujjukira nti lumu Lucky ng'ava ku kisaawe omuwala ono yamuwa akabaluwa wabula Lucky n'alowooza nti oba oliawo kamuweereddwa kukawa Sseeguya bw'atyo n'atambula mukungujjo nako akamutwalire naye ku olwo n'atamulaba wabula oluvannyuma munnaffe Lucky akabaluwa kaamubulako ate nga Sseeguya yali amaze okutegeezebwa Susan ebyaliwo era ye yalowooza nti Lucky ne Jovian baali baagalana kwe kulumba Lucky n'amuvuma bubi nnyo. Ekitundu ekyo twakimaliriza Lucky asazeewo anoonye nnyo akabaluwa azuule oba ddala omuwala gwe yali yeegomba ddala yali yakawandiikira ye oba Sseeguya nga bwe yali asuubira. Katweyongereyo n'ekitundu eky'olwaleero mu ssuula eno yennyini ey'omwenda akabaluwa ka Nnalulungi kanzaalira ebitukula. Ekituufu wadde nali njagala okubakakasa bwe bampaayira naye nali nsinga kwesunga kukasisinkana nga kange wadde saali mwetegefu kumuganza kuba yali wanfiira bulago wange naye baalugera nti woosula olumu obalawo. Gwe nali nteebereza omukulu okuba nga amanyi amayitire gaako ku mulundi guno saamutya wabula nankakasa nga yali takakuwangako liiso. Nanoonya buli wamu ne mu ffumbiro n'entuuka mu mbeera y'ekibuze tebakinoonyeza wamu anti ekigotta bakinoonyezaako ne mu kinaabiro. Naye ekituufu kyali nti omufaliso gwali gwannyuukiriramu bwe ntyo bwe nakateekayo ne kasika obunnyuukirivu ekyakaleetera okwekwata ku mufaliso wansi. Kale nze bwe nasitulanga omufaliso nakeberanga we gutuula wokka naye ku mulundi guno olw'obusungu n'amaanyi ge nakozesa nga ngusitulawo kaatendewalirwa ne kagwa. Nga sinnakasumulula nasooka ne nzisa ekikkowe nga nkirako ava okutindigga eggendo. Engeri gye kaali keekutte nakazingulula mpola nga ntya okukayuza era olwamala okukafunyulula ne ntandika okukasoma era kaali kasoma bwe kati. Lucky gyebaleko bambi embeera ekuyisa etya munnange. Nze mbutuufu empisi za ddala bubi naddala olunaku bwe lukya ne luziba nga sikulabyeko. Oluusi ne bwe mba nkulabye ekinnuma nti oyogera nange ebigambo bisatu ate nga nabyo olagiriza biragirize. Ekituufu mbuusabuusa nti omanyi bw'ompuliza kuba singa ddala obadde omanyi tewandinneewaze bw'otyo. Manyi ogenda kundowooleza okubeera omwenzi naye bambi si kituufu. Wabula ekinkozeseza kino buli lwe nkutunuulira amaaso go galina kye gandaga gwe ky'otya okwatula mbu lwakuba okimanyi nti ndi munne wa Sseeguya ate nga naawe munno nnyo. Wabula tobaako kye weeraliikirira bwe kasita onandaga nti onjagala olinja kufuna engeri gye mmujja mu lwokaano. Ky'oba omanya Lucky mpulira nkwagala okuva ku kifundikwa ky'omutima gwange mpaka ku ntikko yaagwo. Nkusaba onziremu leero oba enkya wabula n'ekirala nyamba Sseeguya akabaluwa kano kamukise. Weeraba eyeefuza ebirooto byange. Yadde ndowooza nti nali mutoototo naye omukwano ogwali mu kabaluwa akatono bwe katyo gwantuuyanya ng'eno bwe guntintimya nga kuno kwe ngasse okubuusabuusa oba ddala bye nali nsomye byali bye bbyo.
nakaddamu enfunda eziwera ne mpulira ng'ayagala okuggwa olw'amasannyalaze agandi mu misuwa wadde nali ntudde wansi. Era akatto k'oku buliri ke kaalugwamu anti nakasika gye kaali ne nkanyweza wakati mu ssanyu ezzibu. Mu kaseera kano akabaluwa nali mmaze nako ennaku ennungi nnya ate nga nali nsabiddwa okuddamu ku olwo lwekampeebwa oba enkeera. Najjukira engeri Jovian gy'abadde antunuuliramu mu nnaku ezo ne mmanya nti osanga yalowooza nti nali mmweragiddeko. Wabula ekituufu ne bwe naalibadde siimwagale nali siyinza butamukakasa nti mwagala, kubanga oggyeko ekyokubeera maaso galigita nali nkimanyi ng'abalenzi ffe twatondebwa okutandika ensonga zino. Kale nga ndaba omuwala bwe yeevaamu ye n'akusooka, bwe butaba bwenzi bwe yali amaze okwewolereza, omukwano guyinza okuba nga gwe mungi ate n'okulozaako nali ndozezzaako nga sibuusabuusa. Nga bwe yali ayogedde, ekituufu nali namwegomba wadda era mu kaseera kano nali nnonze ekyapa mu mannya g'akali amaggwa Lake. Wabula bwe nalowooza omukwano gwange naye gye gwali guyinza okututwala, amazima nga sirabayo mirembe wadde. Ekisooka nakimanya nga nze okwagalana ne Jovian kyali tekisobola kundekera Sseguya ng'akyali mukwano gwange ate nga nali siri mwetegefu kumufiirwa. N'ekirala bwe najjukira engeri gye nali neewakanyeemu nga Sseguya nsoya kajjojijjoji w'ebibuuzo, ne ntya nti naalabika ntya nga mpepeya n'omuntu gwe nali neegaanye anti naawe okimanyi omukwano tegukwekebwa. Ewaka wo saalina nnyo kye neeraliikirira kuba mukulu wange eyali ayinza okuŋŋambako yabeerangawo masumi ate nga ssanyu talina kyayinza kuŋŋaana. Akabaluwa k'olwamala okukasoma nakamirirawo kuba natya nti kayinza okufuluma mbutanwa Sseguya n'akalaba ebiddako ne bitawooma. Nafumba obwongo nga neebuuza engeri gye nali nnyinza okuyitamu okusigaza abantu bano bombi, wabula nabo ne butuuka ne bunneesiba. Akasonga k'oyinza okuyita akatono kaatuuka n'okundeetera okujulirira okudda okwaboobwe nga ndaba siimaleeko. Eky'omukisa kw'olwo ekiro ne mwannyinaze yali akomyewo oluvannyuma lw'okuba nga nabo baali bawummudde. Yambuulira nga bwe yali afunye essimu okuva mu kyalo ng'emutegeeza nga nnyaffe bwe yali omugonvugonvu ate ng'ewaka baaliyo bw'ababiri n'ekitaffe yali akuliridde nga tasobola kulabirira mulwadde anti naye nga yeetaagako alabirira. Mu kino nalina okudda mu kyalo wabula ekibuga nali ntandise okukimanyiira era nakyo nga kitandise okunnyumira. Kale wadde oluusi nagiranga ne ndowooza ku ffene n'ebikajjo eby'obwereere bye naleka mu kyalo, naye obulamu bw'ekibuga bwali tebukirika. Mpozi ate bino ebyali binjolekera bye byali byagala okumbuza embiibya n'engeri gye mbyerwanako. Nga mmaze okukakasa nti enkeera nzira mu kyalo, obudde bwe bwakya nasalawo ŋŋendeko mba Jovian mulabeko akasiibulo munnyonnyole n'ekyannemesa okumuddamu mbudde. Nga ntuuse namumatiza nga bwe nali mwagala ebitenkanika wabula nti ddala nali ntya kumugamba. Anti mbu nalowooza nti singa mugamba naŋŋaana okuzirika ssaali wa kukwebalama kuba olwo nandibadde sikyalaba nsonga embeeza mu nsi nga ŋŋaaniddwe omuwala amata bw'atyo, era nti yeyo ensonga eyali ekyaŋŋaanye okwatula mpozi ne Sseguya. Nga yenna musanyufu yansimba akafumita akaali kannemye okuvaamu nga bw'aŋŋamba nti nga nali nnyinza ntya okukugaana Lake. Ampuliriza omulungi, ku lw'ensonga y'akadde nkusabisa kisonzikirize leero nsooke mpunzikire wano, ate wennyini omulundi ogunaddako we tuba tutandikira tweyongereyo n'essuula eno.
akabaluwa ka Nnalulungi kanzaalira ebitukula. Tulabe bitukula kyebyo munnaffe bye kyamuzaalira. Atakuumira mpeera nga bulijjo nja kumusaba abankuumire mubeere bulungi era mweraba.